Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekyalikinga vidiyo. Kati olunaku olwaleero nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala, nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala nga bwe lifaanana, oba ey'okumanya ekyo ekitonde Katonda kye yatonda ate nga kirina omugaso ku ffe abantu. Kati olunaku olwaleero nkuleetedde eddagala eriyitibwa kakwatankoko. Kakwatankoko bw'atyo bw'afaanana. Ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala kakwatankoko, njagala omwetegereze bulungi. Abasinga bamuyita kakwatankoko, abalala bamuyita lukwatankoko, naye nga kye kimu, kiba kitegeeza ekintu kye kimu. Kakwatankoko oba lukwatankoko kitegeeza ekintu kye kimu, engeri yonna gy'okayitamu kiba kye kimu. Kakati kakwatankoko oyo gw'olaba mulungi nnyo nnyo nnyo, ddagala nnyo. Okusookera ddala mulungi nnyo mu nsonga gye bayita ey'okufunza mu abakyala, kalungi nnyo okufunza naddala mwe bannakawere. Ngenda bakolera vidiyo era yegenda okuddako, eno weevaako yeddako, ekitegeeza erina kubeera waggulu w'eno ekulaga engeri gy'okakozesaamu ggwe nnakawere ng'oyagala okukakozesa okufunza, ddagala ki ly'ogattamu, byonna ndigenda ddikulaga ku vidiyo egenda okuddako ku nsonga y'okufunza. Kalungi nnyo, kakolera ddala bulungi, n'olina okugattamu eddagala eddala. Ekintu ekirala, kalungi nnyo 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 okukateeka mu kyogero, naddala mu kyogero ekyokubiri. Ngezaako nnyo obbalaga eddagala erigenda mu byogero eby'enjawulo. Omanyi ebyogero ebyo bya njawulo, naye n'eddagala erigendamu era liba lya njawulo. Kati ngezaako obbalaga eddagala erigenda mu byogero by'abaana abato abawere, era bingi nnyo ngezaako biteeka era nkyabiteekayo. Kati nako kalungi nnyo kateeka mu kyogero ekyokubiri. Ekintu ekirala, kalungi nnyo mu kujjanjaba omutwe gwe bayita omutwe omutenzi. Emitwe girinamu enjawulo, kalungi nnyo okujjanjaba omutwe, bakajjanjabisa era ne ku ssenyiga. Ebiseera ebisinga nsobola obbalaga eddagala ng'eryo, ne mbabuulirayo tugeze endwadde nga bbiri ssatu ze kajjanjaba. Ebiseera ebisinga eddagala eryo liba lijjanjaba endwadde nnyingi, naye nze mbabuulirako ntono olw'ensonga nti omulamwa gwe mbeerako akadde ako mbeera mbalaga ddagala eryo baliyita batya, lifaanana litya. Nimba njagala olirabe, kuba ebiseera ebisinga mumpeereza nnyo message ku WhatsApp nga mumbuuza, munsindikira ebifaananyi by'ebikoola ne mubuuza nti ino baliyita batya, nti oba mpeerezaayo bweti ne bweriti, mpeereza ekifaananyi ky'eddagala bweriti ndirabe. Kati ky'oba olaba nti nasalawo kambateerengayo eddagala ndibabulire n'erinnya baliyita, kwegamba olirabe enfaanana gye lifaananamu, kibeere nga kikwanguyira nga bw'ogenda oddinoonya ng'obeera ojja ddiraba. Ensonga eyo ky'oba olaba nti nakituuma, ky'oba olaba nti nakituuma nti ensonga y'okumanya eddagala. Ky'oba olaba nti mbeera njagala mulirabe engeri gye lifaananamu, baliyita batya, mulitegeere, kiba kiyamba nnyo. Kati nga bwe mbalaze ako bakayita kakwatankoko, abasinga nsuba erinnya muliwulira naye nga temumanyi bwe kafaanana. Kati bw'obeera okaagala okukafuna, ebiseera ebisinga kamera nnyo ku bikomera, naye ebikomera ebyo ebiseera ebisinga kagala nnyo mu tugambe ewali amazzi amangi nga tegabeerawo kulemerawo, naye nga kwegamba batugambe nga wagimu, nga amazzi weegali mayitirivu. Osobola okukasanga ku kikomera emabbali nga kameze ku kikomera emabbali emabbali, naye manya nti awo we kameze waliwo nnyo obunnyogovu oba amazzi galwawo okuggwaawo. Kagamba kagala nnyo ku bikomera ebyo naddala nga balwawo bbirima, kamerawo nnyo emabbali. N'ekirala kamera nnyo mu bitooke, kagala nnyo okumera okuliraana ebitooke oba ekitooke, kamera nnyo mu bitooke nnyo nnyo nnyo. Ako bakayita kakwatankoko, kalungi nnyo singa obeera otegedde endwadde zikajjanjaba, obeera ojja kukeetaaga bulungi nnyo. N'olwekyo osaanye okalaba engeri gye kafaananamu. Obuntu oba olaba obwo bumanyi okulemera ku mibiri, obuteekako obwo bulinga ng'obusigwe, bulemera ku mibiri, bukwata bukambira bulungi nnyo. Abakyala mbagambye ensonga engeri gy'oyinza okukakozesaamu ng'okakozesa ku nsonga y'okufunza. Nkugambye nti vidiyo eddako waggulu ngenda kuba mbikolera byonna bulungi, ngenda kukulaga eddagala ly'olina okussaamu osobola okukafuna omugaso ogwo gw'okufunza, naddala ggwe nnakawere, kaba kajja kukuyamba. Ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala tutunuulidde kakwatankoko bwe katyo bwe kafaanana. Keetegereze bulungi nnyo kalabe, kaba kajja kukuyamba ku nsonga yonna gy'onaaba oyagala, kuba kajjanjaba bulungi, kalungi. Bwe kityo bwe kiri. Baagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kijja kuba kirungi nnyo. Baagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.